Amagye ga Uganda People's Defense Forces UPDF mufunze mumanyi gakwata kifo kya 16 ku lukalu lwa Africa ate munsi yonna gakwata kya 9-2 mu mwaka gwa 1973 bannayuganda abayite bakkiririza mu bukulembeze bwa Idi Amin Dada nga bakulemberwa Jeno Yoweri Kaguta Museveni Lamongin Mwesigwe yali amanyiddwa nga Black Jeno Kayindo Tafire Jeno Ivan Koleta omugenzi Fred Rejima n'abalala beegatta ne bakola ekibinja kya FRONASA era bwe kyawangula President Milton Obote yabaggyako emmundu zaabwe n'azitereka e Kabamba. Oluvannyuma bajja okuwandiika abalala Jeno Tafire Kayinda ato yawandika Ivan Koleta ne omugenzi Fred Rejima abasokera ddala okutendekebwa emunduli ne Brigadier Jeno Omule. Okulonda kwa 1988 Museveni yalangirira nga batagenda kukkiriza bivudde mu kulonda era nga 6 Februari 1988 mugumu Museveni ne bannana mwomu baalumba enkambi y'e Kabamba okunona emmundu zaabwe zaali zibajjiddwako. Bwetugenda mu kalulu ka 7 ka 8 Oweekitiibwa Museveni n'alabula nti ndaba entambula yakubba akalulu naye bwe mukabba ngenda mu nsiko abamu ne bamugamba tujja kusangayo tukulekeyo. Bano bakola ekibiina kya Popular Resistance Army PRA era Museveni we yatuuka ku nzikiriziganya ne Yusuf Lule yali akulira Uganda Freedom Fighters UFF ne bakola ekibiina kya National Resistance Army NRA nga kyakolebwa ku musingi okuli endowooza ey'okununula Uganda ne bannayuganda okununula Afrika n'okwesa obulungi amagye mu byenkulaakulana. NRA yasisinkana UFF ekibinja ekyali kikulirwa omugenzi Professor Yusuf Lule. Bwe bakola endagaano, endagaano eyo yekyusa PRA n'egifuula National Resistance Army. Olw'endowooza ey'omugundu egoberera abantu okukolera wamu okwegatta eruubirira okununula Omufirika mu byenfuna n'ebyobukulembeze, endowooza ekozesa enkola y'ekinnamagye ennambulukufu wadde ebine birala byalemwa NRA yawona era newangula olutalo mu 1986 January. Nga twetegeera okuza amefuga ga Uganda ag'emyaka 6 nga mwenda omwezi guno omwogezi wa UPDF Brigadier Jeno Felix Kulaije agambye nti baakozesanga nnyo siyaasa oba okunyonyola abantu kyokka nkati kyennyamiza okubanga mu Uganda ekigambo siyaasa kitegeeza bulimba. Mu 1986 amagye gawamba obukulembeze naye ng'okuva olwo nti gabadde gafuna okusoomoozebwa okuva mu 2009 okuli Uganda People Democratic Movement ekya Angel Okello, Lord's Resistance Army erala ekya Joseph Kony, ADF ekya Jamil Mukulu n'abalala ebibadde byagala okutwala obuyinza. Abaali basingira ddala okumanyika mwalimu Kano Eric Odwa yali mu UNLA, mwalimu Lefrant Kano Kilama n'abalala. Abantu abo bebavuga amagye ga Alice Lakwena, the Holy Spirit Movement. Wabula mu lutalo olwali ekona Kilak ku luguudo olugenda ekitu kimukuvirira erikodwal n'abalala ne balusula mwakaba. Kulaija agambye nti eggwanga lino libadde n'amagye ag'enjawulo omuli ag'abazungu Kings African Rifles ne Uganda Army kyokka nti baayigira nnyo ku nsobi y'amagye agasooka ze gaakola ekibayambye okukuuma bannayuganda n'ebyabwe okumala ebbanga lya myaka 36. Bubi kyatuleeta obuvunaanyizibwa okumanya ensobi ze bakoze ne tuzeewala era mu kwewala ensobi ezo kituyambye okuwangaala okutuusa tutuuse kati. Mu 1992 banka ensi yonna yasaba gavumenti ya Uganda okukendeeza ku muwendo gw'amagye era mu mwaka gwa 1995 ssemateeka ggwanga yatondawo amagye ga UPDF. Mu 2003 Museveni yasaba ebitongole bya gavumenti okuwaayo ekitundu ku mbalira yaabyo okugulayo ebyokulwanyisa n'okuteekawo akakiiko okwongera amaanyi mu magye nga bayita mu kutendeka n'okusomesa abasirikale nesobola okugula ku nnyonyi ennwanyi n'ebirala. Ekyo mu myaka esatu kyatuwa obuwanguzi. NRA yali yawagirwa gavumenti ya Khartoum ey'omugenzi Al-Bashir ntugiwangula bwetutyo. Suleiman Mutebi yakusakidde gwino ku Lwabukedde TV.